Essula ey'omunaana. Awo Sulemaani n'akuŋŋaanya abakadde ba Isirayiri n'emitwe gyonna egy'ebika, abakulu b'ennyumba z'abakitaabwe ez'abaana ba Isirayiri, eri kabaka Sulemaani e Yerusaalemi, okulinnyisa essanduuko ey'endagaano ya Mukama nga bagiggya mu kibuga kya Dawudi, Sayuuni. Abasajja bonna aba Isirayiri ne bakuŋŋaanira eri kabaka Sulemaani ku mbaga mu mwezi Esanimu, gwe mwezi ogw'omusanvu. Abakadde bonna aba Isirayiri ne bajja, bakabona ne basitula essanduuko. Ne balinnyisa essanduuko ya Mukama n'eweema ey'okusinkanirangamu n'ebintu byonna ebitukuvu ebyali mu weema, ebyo bakabona n'Abaleevi bye baalinnyisa. Kabaka Sulemaani n'ekibiina kyonna ekya Isirayiri abaali bakuŋŋaanidde gy'ali baali wamu naye mu maaso g'essanduuko, nga bawaayo endiga n'ente ezitabalika newaakubadde okugattika olw'obungi. Bakabona ne bayingiza essanduuko ey'endagaano ya Mukama mu kifo kyayo, awayimibwa mu nnyumba okwogera, mu kifo ekitukuvu ennyo, wansi w'ebiwawaatiro by'abakerubi. Kubanga bakerubi baabamba ebiwawaatiro byabwe mu kifo ky'essanduuko, bakerubi ne babika ku ssanduuko n'emisituliro gyayo waggulu. Era emisituliro gyali miwanvu bwe gityo, emisa gy'emisituliro n'okulaba n'agiraba ayima mu kifo ekitukuvu mu maaso g'awayimibwa okwogera, naye ayima ebweru nga tagiraba, era giri eyo ne leero. Tewali kintu mu ssanduuko wabula ebipande byombi eby'amayinja Musa bye yateekamu ku Kolebu, Mukama bwe yalagaana endagaano n'abaana ba Isirayiri bwe baava mu nsi y'e Misiri. Awo olwatuuka bakabona bwe baamala okuva mu kifo ekitukuvu, ekire ne kijjuza ennyumba ya Mukama. Bakabona n'okuyinza ne batayinza kuyimirira okuweereza olw'ekire, kubanga ekitiibwa kya Mukama nga kijjuzizza ennyumba ya Mukama. Awo Sulemaani n'agamba nti, Mukama yayogera ng'anaabeeranga mu kizikiza ekikutte. Mazima nkuzimbidde ennyumba ey'okubeerangamu, ekifo ky'onootuulangamu emirembe gyonna. Awo kabaka n'akyusa amaaso ge n'asabira ekibiina kyonna ekya Isirayiri omukisa. Ekibiina kyonna ekya Isirayiri ne kiyimirira. N'ayogera nti, Mukama yeebazibwe, Katonda wa Isirayiri, eyayogera n'akamwa ke ne Dawudi kitange, n'okutuukiriza akituukirizza n'omukono gwe, ng'ayogera nti, okuva ku lunaku lwe najjirako abantu bange Isirayiri mu Misiri, seerobozanga kibuga kyonna mu bika byonna ebya Isirayiri okuzimba ennyumba, erinnya lyange libeerenga omwo. Naye neeroboza Dawudi okuba omukulu w'abantu bange Isirayiri. Era kyali mu mutima gwa Dawudi kitange okuzimba ennyumba olw'erinnya lya Mukama, Katonda wa Isirayiri. Naye Mukama n'agamba Dawudi kitange nti, kubanga kyali mu mutima gwo okuzimba ennyumba olw'erinnya lyange, wakola bulungi kubanga kyali mu mutima gwo. Era naye tolizimba nnyumba, naye mutabani wo aliva mu ntumbwe zo, oyo yalizimba ennyumba olw'erinnya lyange. Era Mukama anywezezza ekigambo kye kye yayogera. Kubanga nze nnyimukidde mu kifo kya Dawudi kitange, nga ntudde ku ntebe ya Isirayiri, nga Mukama bwe yasuubiza, era nzimbye ennyumba olw'erinnya lya Mukama, Katonda wa Isirayiri. Era ngeze omwo ekifo eky'essanduuko omuli endagaano ya Mukama, gye yalagaana ne bajjajjaffe bwe yabaggya mu nsi y'e Misiri. Sulemaani n'ayimirira mu maaso g'ekyoto kya Mukama, ekibiina kyonna ekya Isirayiri nga weebali, n'ayanjuluza emikono gye eri eggulu, n'ayogera nti, Ayi Mukama, Katonda wa Isirayiri, tewali Katonda akufaanana ggwe, mu ggulu waggulu newaakubadde ku nsi wansi, akwata endagaano n'okusaasira eri abaddu bo, abatambulira mu maaso go n'omutima gwabwe gwonna. Eyakwata ekyo kye wamusuubiza eri omuddu wo Dawudi kitange, weewaawo wayogera n'akamwako, n'okutuukiriza okituukirizza n'omukono gwo nga bwe kiri leero. Kale nno, Ayi Mukama, Katonda wa Isirayiri, kwata ekyo kye wasuubiza eri omuddu wo Dawudi kitange, ng'oyogera nti, tewaakubulenga musajja mu maaso gange ow'okutuula ku ntebe ya Isirayiri. Kyokka abaana bo bwe baneegenderezanga ekkubo lyabwe okutambuliranga mu maaso gange, nga ggwe bwe watambuliranga mu maaso gange. Kale nno, Ayi Katonda wa Isirayiri, ekigambo kyo kituukirizibwe nkwegayiridde, kye wagamba omuddu wo Dawudi kitange. Naye Katonda anaabeeranga ku nsi mazima ddala, laba eggulu n'eggulu ly'eggulu teriyinza kukugyamu. Kale ennyumba eno gye nzimbye nga teriyinza n'akatono.
naye ssaayo omwoyo gwo eri okusaba kw'omuddu wo n'eri okwegayirira kwe, Ayi Mukama Katonda wange, okuwulira okukaaba n'okusaba omuddu wo kw'asabira mu maaso go leero. Amaaso go gazibukenga eri ennyumba eno emisana n'ekiro, eri ekifo kye wayogerako nti erinnya lyange linaabeeranga omwo. Okuwulira okusaba omuddu wo kw'anaasabanga ng'atunuulira ekifo kino. Era wulira ggwe okwegayirira kw'omuddu wo n'abantu bo Isirayiri bwe banaasabanga nga batunuulira ekifo kino. Weewaawo wulira ggwe ng'oyima mu ggulu ekifo ky'obeerangamu, era bw'owulira sonyiwa. Omuntu bw'anaayonoonanga munne ne bamussaako ekirayiro okumulayiza, n'ajja n'alayirira mu maaso g'ekyoto kyo mu nnyumba eno, kale owuliranga ng'oyima mu ggulu, okole osalire abaddu b'omusango, okusinga ababi okuleeta ekkubo lye ku mutwe gwe ye, era ng'owa abatuukirivu obutuukirivu okumuwa ng'obutuukirivu bwe bwe buli. Abantu bo Isirayiri bwe banaakubibwanga ne bagwa wansi mu maaso g'abalabe, kubanga bakwonoonye, bwe banaakukyukiranga nate ne baatula erinnya lyo ne basaba, ne bakwegayirira mu nnyumba eno, kale owuliranga ggwe ng'oyima mu ggulu, osonyiwe ekibi ky'abantu bo Isirayiri, obakomyewo mu nsi gye wawa bajjajjaabwe. Eggulu bwe linaggalwangawo so nga tewali nkuba, kubanga bakwonoonye, bwe banaasabanga nga batunuulira ekifo kino, ne baatula erinnya lyo ne bakyuka okuleka ekibi kyabwe bw'obabonyaabonyanga, kale owuliranga ggwe ng'oyima mu ggulu, osonyiwe ekibi ky'abaddu bo n'abantu bo Isirayiri, bw'obayigiriza ekkubo eddungi lye baba batambuliramu, oweereze enkuba ku nsi yo gye wawa abantu bo okuba obusika. Bwe wanaabanga mu nsi enjala, bwe wanaabanga kawumpuli, bwe wanaabanga okugengewala oba bukuku, enzige oba kawuka, abalabe baabwe bwe banaabazingizanga mu nsi ey'ebibuga byabwe, kawumpuli ne bw'anaafaanananga atya, n'endwadde ne bw'eneefaanananga etya, kyonna kyonna omuntu yenna ky'anaasabanga era kyonna ky'aneegayiriranga, oba abantu bo bonna Isirayiri abalimanya buli muntu endwadde ey'omu mutima gwe ye, n'ayanjuluza emikono gye eri ennyumba eno, kale owuliranga ggwe ng'oyima mu ggulu ekifo ky'obeerangamu, osonyiwe, okole, osasule buli muntu ng'amakubo ge gonna bwe gali, gw'omanyiiko omutima gwe, kubanga ggwe wekka gw'omanya emitima gy'abaana b'abantu bonna, balyoke bakutye ennaku zonna ze banaamalanga mu nsi gye wawa bajjajjaffe. Era eby'omunnaggwanga atali wa mu bantu bo Isirayiri bw'anaavanga mu nsi ey'ewala olw'erinnya lyo, kubanga baliwulira eby'erinnya lyo ekkulu n'engalo ze ez'amaanyi n'omukono gwe ogwagololwa, bw'anajjanga n'asaba ng'atunuulira ennyumba eno, owuliranga ggwe ng'oyima mu ggulu ekifo ky'obeerangamu, okolenga byonna bwe biri omunnaggwanga by'akukaabira. Amawanga gonna ag'oku nsi balyoke bamanye erinnya lyo, okukutya ng'abantu bo Isirayiri bwe bakutya, era bamanye ng'ennyumba eno gye nzimbye etuumiddwa erinnya lyo. Abantu bo bwe banaatabaalanga abalabe baabwe mu kkubo lyonna ly'onoobatumanga, ne basaba Mukama nga batunuulira ekibuga kye weeroboza n'ennyumba gye nzimbidde erinnya lyo, kale owuliranga ggwe ng'oyima mu ggulu okusaba kwabwe n'okwegayirira kwabwe, owoze ensonga yaabwe. Bwe banaakwonoonanga, kubanga tewali muntu atayonoonanga, n'obasunguwalira n'obagabula eri abalabe n'okutwala ne babatwala nga basibe mu nsi ey'abalabe, oba wala oba kumpi, naye banaakujjukiranga mu nsi gye baatwalibwa nga basibe, ne bakyuka ne bakwegayirira mu nsi y'abo abaabatwala nga basibe, nga boogera nti, twayonoona ne tukola eby'obubambaavu, twagira ekyejo. Bwe banaakomangawo gy'oli n'omutima gwabwe gwonna n'emmeeme yaabwe yonna mu nsi y'abalabe baabwe abaabatwala nga basibe, ne bakusaba nga batunuulira ensi yaabwe gye wawa bajjajjaabwe, ekibuga kye weeroboza n'ennyumba gye nzimbidde erinnya lyo, kale owuliranga ggwe okusaba kwabwe n'okwegayirira kwabwe ng'oyima mu ggulu ekifo ky'obeerangamu, owoze ensonga yaabwe. Osonyiwe abantu bo abakwonoonye n'okusobya kwabwe kwonna kwe bakusobya, obawe okusaasirwa mu maaso gaabo abaabatwala nga basibe, babasaasire, kubanga be bantu bo era bwe busika bwo bwe wajja mu Misiri wakati mu kikoomi eky'ekyuma.
amaaso go gazibukenga eri okwegayirira kw'omuddu wo n'eri okwegayirira kw'abantu bo Isirayiri okubawuliranga buli bwe banakkaabiranga. Kubanga wabaawula mu mawanga gonna ag'oku nsi okuba obusika bwo nga bwe wayogera n'omukono gwa Musa omuddu wo bwe wajja bajjajjaffe mu Misiri, Ayi Mukama Katonda. Awo olwatuuka Sulemaani bwe yamala okusaba ebyo byonna n'okwegayirira eri Mukama, n'agolokoka n'ava mu maaso g'ekyoto kya Mukama, n'ava ku maviivi ge ge yali afukamiddeko ng'ayanjuluzizza engalo ze eri eggulu. N'ayimirira n'asabira ekibiina kyonna ekya Isirayiri omukisa n'eddoboozi ddene ng'ayogera nti, Mukama yeebazibwe awadde abantu be Isirayiri okuwummula nga byonna bwe biri bye yasuubiza. Tewali kigambo na kimu kibuze ku birungi bye yasuubiza n'omukono gwa Musa omuddu we. Mukama Katonda waffe abeerenga naffe nga bwe yabanga ne bajjajjaffe, aleme okutuleka newaakubadde okutwabulira. Alyoke akyuse emitima gyaffe gy'ali okutambuliranga mu makubo ge gonna n'okukwatanga ebiragiro bye n'amateeka ge n'emisango gye bye yalagira bajjajjaffe. N'ebigambo byange bino bye neegayiridde mu maaso ga Mukama bibeerenga kumpi Mukama Katonda waffe emisana n'ekiro, awoze ensonga y'omuddu we n'ensonga y'abantu be Isirayiri nga buli lunaku bwe lunaayagalanga. Amawanga gonna ag'oku nsi bamanye nga Mukama ye Katonda, tewali mulala. Kale omutima gwammwe gube mutuukirivu eri Mukama Katonda waffe okutambuliranga mu mateeka ge n'okukwatanga ebiragiro bye nga leero. Awo kabaka ne Isirayiri yenna wamu naye ne bawaayo ssaddaaka mu maaso ga Mukama. Sulemaani n'awaayo okuba ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe gye yawaayo eri Mukama ente 2,200 n'endiga kasiriivu mu 200. Bwe batyo kabaka n'abaana ba Isirayiri bonna ne bawonga ennyumba ya Mukama. Ku lunaku olwo kabaka kwe yatukuliza wakati w'oluggya olwali mu maaso g'ennyumba ya Mukama, kubanga eyo gye yaweerayo ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta n'amasavu g'ebyo ebiweebwayo olw'emirembe, kubanga ekyoto eky'ekikomo ekyali mu maaso ga Mukama kyali kiyinza obutono ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta n'amasavu g'ebiweebwayo olw'emirembe ne bitajjaako. Awo Sulemaani n'afumba embaga eyo mu biro ebyo ne Isirayiri yenna wamu naye, ekibiina ekinene okuva awayingirirwa e Kamasi okutuuka ku kagga ak'e Misiri mu maaso ga Mukama Katonda waffe ennaku 7 n'ennaku 7 z'ennaku 14. Ku lunaku olw'omunaana n'asindika abantu ne basabira kabaka omukisa ne bagenda mu weema zaabwe nga basanyuka era nga bajaguza mu mitima gyabwe olw'obulungi bwonna Mukama bwe yali alaze Dawudi omuddu we ne Isirayiri abantu be.